Mukakane. Mama,
Mama, go ahead, you.
Alright, obadde mulabe mulungi ensonga muzirabye obuseegu obwenzi obusiro obutoletole tebirina kye bizza mu bantu kyalibeere kya bugunjufu buli omu n'asobola okumanya wa ensi ye weeyimiridde kubanga munnange bintu si byangu otunuulira famire eno yatabuka lwa buli omu kweyisa ati atyo ngara tigira omuli taata okwagala mukamwana we saako ne maama ate okudda ku mutabani we n'amwefunza gye byaggweera nga famire tesigaddewo buli omu nga tafunyemu namala nga amaka gavuddemu enkolagana ekitaawe weddewo mukyala aleni yawukanye ne bbawe Edward saako n'omukyala shiba ne kugenda atyo mu buswavu obw'ekika ekyawaggulu ennyo so n'olwekyo
tutudenga twefumitirize mu bitugendo kola okusoro kusigaza ekitiibwa kya family zetuva ensobi mujokola einzo kuvira ko family yo mutasigala no bulabo mutasigala kye kimu byasaba da kutusibwa ko Rose Constructions kola kuja kuzimba sako ne banafa ba lifestyle media enamba esimu kusiku nebera ko nobera ngo kwatagana nabo ne bakushutingira mikolojo obere bugi mwera